It is the final channel B in the no ngolonako olwalero katutandikire ku mukulu Sekitoleko. Sekitoleko yamaze dda okuyingira mu ggwanga Uganda. Sekitoleko ono yali muzanyi wa Uganda oba muzanyi wa Uganda yagenda mu Olympics naye kesategeera. Yusuf gwa wa sports. Sekitoleko kye kya mugobye Japan. Pending list kitegeeza ki? Bali bali no qualifying. Baba na avuganya obaneka. Banking ndi yali ali no for ya baba tu ke. Bali oka mugama banking yiye gani. So ino kutayinda. Ensi esituleti omuzanyi. Agende mu Olympics. Naye atenga asoka qualifying ileri ja agenzi. Mbadde manyi qualification zibera wano. Ya qualification mulo jukuto za chuka. Wenso ngati ko covid yo yatabula. Ndaka kati kuba kubibe ko nda bafredina. Ababi dina ko bai bai te ko kona. Abaza ni ulugu ku semi final. Akati ne chito ku chali baloza singa bakuleke Uganda. Baizo ku tu kali wakama ya pelo ya project. Ya qualifying. So musajja mukuru yagenda amanyi agenda kubera mizanyo bwatuuke ne bamugamba ranking yo tusobola qualifying oda nebuza omuna Uganda alinyade nyonyade natuuke eri ne bamugamba butogenda kuzanya okay senyigo mukambwe ebintu watyo yabali yabitabula tabulamu wabuli jo manyi buli agenda aba qualifying ze wano basetinga atyo muntu kubawe eti wajjo kuyitirawo so musajja mukuru oyo we bamugamba munna ato qualifying ze olino kuddeka na agamba nyabula. Nyabula kabulengane mwetemmanjiri Uganda engeri ze jendi musituzi wa buzito engeri jendi musituzi wa buzito atenga wano ndabye obujapani mulabika muli bunafunyo nja kusitula ku biguja mwe wano mpola mpola nga wenjizawo bulamu kuba ne Uganda emene mujo kusitula obuzito bawo nsabiki tejifuna nnyo nga wane Japani so musajja watu bwatyo ne eryawo naye ngensi za abazungu ozimanyi kamera ziri buli wamu. Watu Sekitoleko yanonyezebwa era nafunibwa. Bana aba Japani we aba deporting. Bakuteeka ko mu Japani amala kutuusa mu nsi yo nakugamba uno mukomezaawo. Sikulanga ne kunyonyo obulirako. Sekitoleko bamuziza tufunyeko edobozi lya mama Sekitoleko nga nyonyola kumutabani we embeera yabadayitamu wano nga mutufe kwase naku nga kali kimenya nyo mutima musajja watu okudizibwa wano nga tagezezaako mukisa gwe nalowooza tibwana sigale yeyo ebintu biyinza okuterera mukatukuwe maama mutufu Uganda yocha Uganda yocha luno ato olaba Uganda ebadde yocha nga tewali senyiga mukambwe olwo kati nga waliwo senyiga omukambwe ebe yocha mwaka ensusu. So, Sekitoleko, si asose, bana Uganda banji, bana maulire, bagenda muyuna, nebabulida yo, mwe manji mwe na. Na ye, teguba musango kubulira munse ndala kubanga, ate banafa babulida yo, eba manane wa sindika akasente ne kayambe waka, na obe nyinyo kwe kulakulanya, kubera ne wano, mintu bia kwe yi, ya nyo. Na ye maulira ago, aga deportation, era banafa wali ya Dubai, dara abana abawala,
ha baba chisa chinegula baba zaluno baba zaluno ere mbera yatabuse nyo baba zantino baba deyo nga betu ndaba malaya bo baba gende yo notoloka mu chiyumba nogeza ko kunonyo omulimu baba zabubi nyo ere bifananye twabirabye baba zanga baba byechi. Anyway, echikulu kastaba komye wonga balamu, neenga gwecho womanya, di deportation ni, zifuse deportation ni. Siku Uganda yokka ndabyeko ne Zimbabwe, nge UK akagoba yana mubana abazimbabwe baba zizayo. Buli nsi, eyagalebe n'abantu bayo olw'ensonga nti ekonome nnaku zino, etabuse, ate n'ekirala, teri ayinza kwesiga kukweka. Woyinza okubanga okweka omuntu omuwomulimu nga zene ssenyiga omukambwe ate n'abatabusi. Tufula wanga kati ekirwadde kino kifuse kizibu nnyo. Na yenga chijia kugwa. E Uganda bagamba bulichimu chigwa. So, ebya deportation inoza kambi komi yao. Na sechitoleko ya komi yao. Banyinafe wa komi yao. Mpuli dentio muyigo e Dubai. Gogu cha alimunji nnyo chokate wanu mkatambi. Na ulira konti kambu nindezichi atu wala bantu genda bweru Saudi. Ni mwobola ya katambi yako kama mase chitoleko nga yogira. Bana bawala mbalabye abawala banji nyonga babatwala au ku departure abatwala baby kempa plano gamba tesino company zozi batwala wa na ye mugende muyiye katusubire byo amakubo matufu kubate walone company na zemfere zigena nezitwala abana atene babaza atene babakwasa police kwegamba ebintu byonna ebiri kiriya bulungi nyo. Nyongera kujukiza nti gwali kuda final channel amawe gano gakutusibwa ko Dreamline Pictures 256 bakafulu okube bifananyi ebyo mulembe wa Muneke Garden Grove College esomero lya secondary gwa maze S1 esomero lyo sobolo kuba olirowoza ako no berango sobolo gena no joiningira yo secondary yo nga government ekiriza nge kiriza nti kati sinya wano bayo byo kusoma biddemu esomero lyo lirowoze ko nyo ke Garden Grove College buddo yo kwatagane n'abakulu abe namba ze simu ziraba wano ku final channel obudde babusigaddeyo ntero kuba mukoraga wanondoza nja kuba okiroto kubanga bino byonna bikolebwa kuba omuntu abeera n'ekiroto n'ekigendererwa era bannaffe katubasabire ebintu biterere na final channel kwochali sigadde zanero I'm out. Otoba nyo nayo jja kuchikuba ojja kuchikola kakasaba jja kwewunya nandi kiba kiroto. Chimba kugamba nti chula wange chino token come to reality. Cause tole melako you were granted the victory. Chula wange chino token come to reality. Cause tole melako you were granted the victory. Nakera kumacha nenda ndikaka pira. Nakachanga nyera mugolo nevasoma. Nakona zisevu paka Uganda kuchika mbuza nzani. Nemiso nyango. Ono mwana yali mugeto. Nakubaka goma paka weka kwata yo. Omuwanda kati yali mupalamenta tesa mbuza nyoyo. Obichakulanyi. Ono yali yakowe jogo lya bazungu. Okumira medha idawo ye ya Rwanda wo. South Africa ya mala na jinunula mbuza nyoyo. Nelson Mandela. Muganda wange nkulaba kuboda. Sisto tunda kadala wano mchibuga. KCC eba ilibia na yerwe chiriba. Onya kwa sevi. Nesupa market yolizikola. Chula wange chino token come to reality. Omonge zita kusunza kayanziko. Kastole melako. Nakunya kumula mwa. Chula wange chino token come to reality. Bajana kuito mularu. Kastole melako. Naele melako. You were granted the victory. Onja wangula. Kumana somango tambu zevi gere. Doku wa musubi kubanange na chikola. Kungudo kwenda tambu lirapita konevu. Gasasula peni chovola wana wangula. Mu Uganda temwali mumidali. Akiba ya nuka ya tisa na wazungu. Yakula we kuberireta kune midali. Kiprotichi waku wangule nchaye kwa kuwangula. Ida mindada oyo ya chikuba. Waluwe vya musoba kevi muya vikola. Enyonji ya zivusa satellite ya zima. Business ya ziliza banansi katifetu kola. Dokita mafyurukuya oyo ye hero. Yaranyi sebola te ya tiri za bandube. Wachidyo kufira kudyute. Osadja wakadonda. Teye kalaka. Kanaka imba kako single mother tobana abana. Bajaja mwe bale kulera bazukulu. Abasomesa mwe bale kusomesa kwanga. Abafuza abateri antama ne bateseza abantu bye babatuma.
banadini abatuliowe myoyo mwe mtu yambo tukirize biroto bino anti chula wange chimoto can come to reality oli muwanguzi castle melako you were granted the victory chisoboka chula wange chimoto can come to reality corona kumoja chikuwa castle melako you were granted the victory anti muganda wange vamusiba kapapula Bolumu kafunana yoku singa kakuba Koze samanyi vamu vya chansi Sende bakola nkole life kuyiriba Nze ndavide nakumu wapu kamingi Oli nyaku stage na yete basa sula Na yene medeko maiki njinyweze zandishu wa one day Nja kungula Kana kayimba kakogwa toba ne dunia Okola waka yelo lumu basudia Nemela kongo kunganya koini Lulivoro no signing a cheke Mama yanjigiri zokola Jenja yambo bukumi inkiriza no wenkanya Bwemi kata kata matresi nengonde Lakati nemete kumaiki nsome sankutabira Chula wange chiloto can come to reality Matu itaba yaye Kastole melako Yoku yimba you were granted the victory Eseve kule mye Chula wange chiloto can come to reality Emono kadufuga Kastole melako Matu itaku mikolo jawe You were granted the victory Wamala netuchikuba